era bannakawempe mbasuubiza mufunye omusajja eŋŋwaŋuli, mufunye omusajja agenda okulwanira omuntu wa wansi, mufunye omusajja alemera ku nsonga, mufunye omusajja agenda okubeera ng'ensonga y'omuntu wa wansi agiggusa. Ekirala kemaze okubeera nga nze wini yenka tekyaliko kubuuza, era bannakawempe kati batansedde okucelebrate nga bangee nti embuzi zigwa mu kawempe, embuzi ziri mu kugwa, ente ziri mu kugwa. Kemaze okucelebrate nga wini yange nga ngifunye terunaggwa. Nyina okulanga ne mukama wange Robert Kyagulanyi Ssentamu naye alangirirwa. Fabric is aware that campaigns were denied in Luzira prison barracks, and we have polling station in Luzira barracks. Now rumors are coming that there will not be privacy. Officers will vote in front of their bosses. Mawulire mangi agatambula mu ggwanga lyattu Uganda, era nga ebimu ku ebyo bitusobola kubuusa maaso Robert Kyagulanyi Ssentamu abadde mu bitundu bya Mukono waliyo ababaka ndowooza nga babiri batuuseeko leero aba enkizo ennyo, omubadde omubaka gwe bayita Honorable Nambooze Bakireke oba omu kuba Mukono municipality, so ng'ate wamu ne baganda baffe aba Mukono South ewa Robert Maseruko oyo tugenda kuba tukuba ku byafaayo byo biki byazze akola ebbanga eryo lyonna, ate era tujja kuwaako n'ebibadde naddala mu sayidi za Mukono awamu, because bingi ebibaddeyo era bingi by'osobola okubeera nga obadde ogoberera gwe abadde ku Focus TV, era biki byewandibadde ebyo ebyenkizo byetukulondeddeyo olunaku olwaleero. Mawulire gaffe ge tulina olunaku olwaleero mwe muli ne mukulu Hope Ampe. Hope Ampe ono yasibiddwa era tugenda batunayoko biki ebyamusibizza. Ebimu ku bigambo byasimbyeyo okwogera tubirina mu vidiyo zaffe ewa vidiyo yaffe olunaku olwaleero tugenda kuba tubikulaga, so ng'ate Robert Kyagulanyi Ssentamu avuddeyo n'ajjukira omugenzi Ssegirinya Muhammad Mr. Update ku tweet ye gy'akoze olunaku olwaleero olw'eggulo ng'amujjukira nti era ennaku z'omwezi buweziweze omwaka omulamba nga 9 January 2025 Ssegirinya tuva ku bulamu bwaffe obulamu bwaffe era n'aziikibwa. So gwezi omwaka gumu ne tugenda kuba tutunulayoko olunaku olwaleero. Thank you so much gwe eyekumire ku Focus TV asubscribinze ola kyamaanyi ate ne bakusubscribinga please kikole kuba buli bw'okikola kitugattako, tweyongera okutambula, tweyongera okudduka mu sipiidi ez'enjawulo. Tugenda kusookerako ku mawulire ga Robert Kyagulanyi Ssentamu bw'atambudde nga tannagenda Mukono. Waliwo obubaka bwawadde bannayuganda era nga interview ye gy'akoze nga bw'eri nkola ye nti buli waba asimbula okuva ewaka abaako obubaka bw'asibirira nga bategeeza nti agenda wa Nambooze alina obubaka bw'abasibiridde before nga tannabagenda, era ebimu byemulugunyizzaako kwe kulaba nti nno ebitongole ebyokwerinda wamu n'ekitongole kya EC byasinze okusibako nnyo essira okwekwasa naddala ebikolerwa at large okubeera nga bitataaganya. Ayogeddeko ku kya EC okuggyamu bacandidates mu race ab'enjawulo na biki ebidirira singa bavudde mu race, byonna abinogaanyizza olunaku olwaleero. Katufune vidiyo eya Robert Kyagulanyi Ssentamu oyo nga asimbula okugenda e Mukono. Mwasuze mutya nno? Kakati tugenda Honorable Maseruko lwaki bonna olwaleero tugenda Mukono South ne Mukono municipality. Kansabe Comrade Masinya aliwa lwaki weekweka jangu otuwe essaala Masinya jangu otuwe essaala. Leero tugenda Mukono municipality, Honorable Nambooze tugenda na Mukono South ewa Honorable Maseruko. Nga bwe mmanyi nti poliisi ebadde bruto nnyo naddala bwe tubeera mu bitundu bino ebya Buganda, batukyokooza nnyo okulaba nga batujjako ekikyamu tugende maaso nga tuli disciplined, ffe tukole ekituufu
kubanga nsi yonna yonna etulaba. We welcome the foreign journalists. Today we are going to campaign in Mukono South constituency, and thereafter we shall proceed to Mukono municipality. As you must have seen, we are constantly provoked by the police and military. They block our road, they tear gas us without any reason. There has always been a constant provocation because they want us to behave. They want us to get angry. They want to provoke violence. They want to provoke stone throwing so they can get justification for shooting our people. We have constantly encouraged our people to be non-violent, and I want to reiterate my words once again. Let us be non-violent like we've always been. Let us be the decent ones. Let us be the law-abiding citizens. We are going to campaign, and by the grace of God, we shall come back. Bintu bingi nnyo ebibadde bigenda maaso mu ggwanga lyattu Uganda niyo letayinza kwerabira y'engeri poliisi n'ebitongole ebyokwerinda gye bitulugunyizaamu wamu n'okuteekateeka enkola naddala eya tiyagasi. Tujjukire nti nno mu Mukono abantu abaliyo bayingi nnyo era abamwaniriza abadde balwedde okumwaniriza abalabiddwako bangi. Manyi ku mikutu mubaddeko okuva twatandise eri wasookedde mpaka eno nga tukulaga engeri ki n'ebbi gy'abadde atambulamu. So kitegeeza ki nti gwe awangalira e Mukono abadde bamulindidde ku makubo oba abadde bamulindidde ku streets, tiyagasa abadde mungi nnyo, abadde mungi ddala. Video zingi zirabiddwako ng'abantu bali mu nnyumba zaabwe naye ng'era tekirobera babyakwerinda kubayo tiyagasi. Kino nno kireetera okwennyamiriza naddala eri omuntu agoberera campaign rallies zino ez'aba presidential candidates ab'enjawulo. Lwaki oba oli awo kyapeninga ku luuyi olulala oba oluusi wala ne batabaayo. So mu video ezikoledde ddala amakulu yerala eyasoose eya Mukono municipality abantu badde bangi ddala era nga bwe twagamba nti ezimu mu characters ezikola oba oli awo rallies z'abantu bano abanoonye obululu mu kaseera kano, numbers ku sayidi ya Robert Kyagulanyi Ssentamu zitera okuba ennyingi. Tukkirize tugaane awantu wagenda wasinga people turn into a big number, era kigezaako okusiga ekifaananyi nti oba oli awo abakunzi ab'omu bitundu ebyo gy'abalaze baba bakoledde ddala omulimu gwabwe. So message zaawadde e Mukono abantu b'e Mukono municipality y'emu ku byabasibiridde entandabwe okubeera nti bajjukira nnyo okumulondera Betty Nambooze ono nti abamu ku bantu be bakuze nga balaba n'aba inspiringa mu byobufuzi y'omu ku abo, newankubadde nti yajja mu byobufuzi ebbanga ddene lyamazeemuko kuba tujjukire nti Betty Nambooze yajja mu byobufuzi 2010 waliwo by elections esayidi za Mukono municipality era n'awangula muna NRM Peter Bakaluba Mukasa. By elections ezamuleeta since then tavangayo mu parliament, abaddeyo ebbanga ddene era n'agamba nti bangi be yali nabo naye bonna oba oli awo bayabulira dde ekibiina kya NUP ng'ate bakyegattako bonna. Kitegeeza ki nti ye kimufuula ow'enkizo okusigala nga NUP emuteekamu obwesige okumuzzaayo mu parliament 2026 2031. Ne vidiyo eyo nayo tugirina era katugirabe eya Mukono municipality. Kati batugambye abalonzi mu disitulikiti y'e Mukono bali 48 njagala mutuuke ku buli mulonzi omukungu aveeyo alonde. Ensonga tukimaze zize okusangulawo obulimba. Tetwagaba tiketi zaffe gavumenti ya Museveni ng'ekozesa Anita Among banoonyayo aba NUP abataafuna tiketi ne babayiwamu omusimbi ne bamugamba gwe wadde lusige lw'esimba genda mwesimba eyo muze mubalaba. Ne basala amagezi nga bakolagana ne poliisi n'amagye
ne batugalira ekkubo ne bamekinga shuwa tisijja wano campaigninga bendi ne bajja ne babagamba nti Kyagulanyi tazze wano kubanga wagira ffe kati nze neetukire waliwo abuusabuusa ngiyenze waliwo abuusabuusa ngenenamboze abantu b'emikono amanzikiriza nkwatoko ku mukono omukyalo ono mulaba bangi ffenna tuyingidde mu bukulembeze nga tulabira ku ye Museveni kyatuyiza okukola ng'abazungu bwe bakola kwesa divide and rule atuuka mu bantu bemukkiririzaamu abantu bemwesiga n'abatiisatiisa n'abasiba n'abakuba n'abamenya emigongo bwe banemerako nga bagula Namboze bwe twali tuyingira mu nsonga zino yalina abantu bangi be twalabirangako mwabamanya mubamanyi onna Museveni agenza abagula Namboze weebale mukazi gwe weebale mutatonda ggwanga lyo bannange nsobola kwogera bwogezi naye buli asobola tokoma kulonda bulonzi Namboze tokoma kulonda bulonzi ki muze mulabanga Museveni agezaako okwijjako abantu ab'enkizo olunaku lweggulo ng'akozesa Nitamongo bagezezaako ekisalo lusekikwesi lwonna okumakinga sure toberesa ennyonyi bamudde mu miitinga nga bamujja mu lwokaano naye byaganye mu mbeera y'emu Namboze bagenda kulwanyisa bagenda kukola buli kimu ekisoboka kuba bamanyi oli mpagi tedduke oba nadduke naye njagala kusaba abantu b'emikono temukoma bulungi komi kulonda Namboze bagenda kujja bagambe nange nali wa NUP bagenda kuba posta zifaanana n'ezaffe bagenda nakwata ebifaananyi byange babitimbeko ku posta zaabwe babazengowaze naye mubagambe ab'emikono babuufu obulinga yemu ku nsonga eyo ensonga entwala emukono south okusangulawo obwo obulimba twetwali tulina okgenda okampeiningira muganda waffe Maseruka ate nga yasomagiri pulezidenti w'Emakerere era baggala b'ekkubo bwe saatuukayo bo ne bampisizayo ebigambo ebyobulimba nga balowooza sigendayo kati gye ngenda ate nyambadde nawo municipality of course wadde baddako ewa Maseruka Robert ono tujjukire nti mu race eza 2026-2031 y'omu ku bavubuka abato abali mu race abavuddeyo okunoonya akalulu naddala ku level eya member of parliament. Maseruka ono yayingira mwana muto lwaki ngamba bwe ntyo nti obuzaale bwe yazaalibwa mu 2000 mu 2000 kitegeeza today oba mu gwokubiri aba agenda kuba aweza emyaka 26. So at that age abadde vibrant nnyo era abadde wankizo nnyo okulaba nga Robert Kyagulanyi Ssentamu agendayo mu Mukono South. Lwaki azze Mukono South? Last time bamulemesa oba yalemesebwa ab'ebitongole by'okwerinda okuba nga agendayo era akozesezza omukisa guno ogende Mukono nayo n'ayitirayo. Maseruka ono yaliko guild president wa Makerere University era byemu ebyamufuula ow'enkizo nti yaweebwa kaadi ya NUP ku bwa guild president. So ekyo nakyo kyamufuula ow'enjawulo era ow'enkizo. Okuva ku olwo taddiriranga mu byabufuzi bye era akyagenda mu maaso okulaba nga abeera inspired n'abakulembeze nga Robert Kyagulanyi Ssentamu gwagamba nti okumuwa kaadi kyamufuula ow'enkizo okugenda mu maaso n'okuba nga akuza kariya ye ey'ebyobufuzi. So bibadde sayidi zeeyo Mukono South ew'omubaka Maseruka Robert. Story endala eyiwo gye tuyinza okuwa leero ku Focus TV eya Cop Ampe. Cop Ampe ono tujjukire nti nno Robert Ssentamu bwe yali agenda Engola, omukulu ono y'omu ku abo abamwegattako era ng'agamba nti yayabulidde poliisi olw'ebyo obuliawo ye nga omuntu ebitamusanyusa ebikolebwa mu poliisi. Ampe ono abadde mwogezi nnyo era alina ne TikTok account wamu n'emikutu gye gya social media ng'agezaako okulaga obutali bumativu bwe ne bakama be aba poliisi. Kino nno kyaddirira omu ku abo abakulira prison kuba abadde mu department ya prison okuvaayo ne bamulabula olw'okubeera nti asussizza okumenya amateeka oba okukola ebyo
ebitakwatagana n'amateeka ga poliisi kyegamba naddala ku muntu oba memba ali mu kitongole ekyo. So Cop Ampe ono yabadde akisusiza mu ngeri mu endala okubeera nga buli kaseera oba buli lukya obaolyawo awanda muliro eri bakamaabe oba n'okwongera okuexposinga poliisi na biki ebikolobero byekola. Ezimu ku videos zasembyeyo okukola before nga tebannaba mukwata tulinako ezimu zetugenda okuba nga tukulagako naye nga tujjukire nti Cop Ampe ayinza okuba si yekka ayisibwa mu mbeera obaolyawo eyandyagadde okuvaayo okwogera naye akiikiridde banne boolyawo abatasobodde kuvaayo kwogerako ku ebyo ebibanyigiriza. Bingi ebibadde biyita naddala we yavaayo n'ayogera nga bw'avudde mu poliisi nga bwe yeegasse ku nkyukakyuka ku bantu abanoonya enkyukakyuka. Waliwo ebigambibwa nti yavaayoko n'okunoonya abantu abali ready okuwakanya oba okuvaayo okukola kye bayita okukabanja. Navaayo nti n'asaba ku ndagamuntu zaabwe n'amannya okuwandiika register oba olukalala lw'amannya g'abantu already omwegattako okukola ekyo. Bangi ne bavaayo ne bakyogerera ng'era bagamba nti ayinza okuba mbega oba state agent nga yajja just kwebinika oba kweteeka mu kibiina ekya NUP. So okukwatibwa kwe kuyinza okuba kubaanukula oba kwanukula abo abadde babuusabuusa kozi gy'aliko naye katusabe nti afune obwenkanya obaolyawo gy'ali. Story eyo yasembyeyo okukola ku TikTok account ye nayo video tugirina. Public is aware that campaigns were denied in Luzira prison barracks, and we have polling station in Luzira barracks. Now rumors are coming that there will not be privacy. Officers will vote in front of their bosses. Kindly, we are already aware. Don't try it. Yes, you will remove internet, that's fine. But after you bring it back, you'll be held accountable. It's secret ballot. Don't make officers to vote either on camera or under the supervision of their bosses. Please don't be attempted. You refused the campaign and we accepted. But leave officers to do what they must do. The information goes to the people who are responsible of Luzira Barracks Complex. Cop Ampe byebyo obaolyawo byasobodde okubeera nga tumunoonyerezaako. Ebisigadde tujja kuba tuva kuwa updates ku mukutu ogwa Focus TV. Then story endala esembayo ye ya Honorable oba omugenzi the rate Honorable Muhammad Ssegirinya. Ennaku z'omwezi 9 omwezi January oba mwaka 2026 guweze omwaka mulambo okuva bwe yatuva mu maaso oba yatuva ku maaso. Omwami ono tujjukire nti yaweebwa kaadi ya NUP mu 2020 era neyetaba direct mu kalulu ako akaali akavaawo mpitewo mu Kawempe North era ke yakolerera bimu bye yakola mu bbanga ettono ennyo ne basibwa ne munne wa MP wa Makindye West Alan Ssewanyana ne baggulwako omusango gw'okuba n'ebijambiya oba okuteekateeka akabinja ak'ebijambiya abaatemula abantu e Masaka. So okuva ku olwo teyaddamu kubeera mu bulamu bwa bulijjo kuba yafunirayo ebirwadde ebyenjawulo mpaka bwe yatuuka okussa omukka ogw'enkomerero nga bagamba nti embeera gye yayisibwamu n'entulugunya gye yatulugunyizibwamu okusinziira ku ye bye yagambanga okutuuka ku ssaawa we yalwala ekiyitiridde n'alabanga obulamu butasobola kubanga akyasobola obusevinga ku kyamuviirako okufa. So guweze omwaka mulamba abantu b'e Kawempe nga bamaze okuba nga bamusiibula. Yaziikibwa sayidi z'e Masaka era mujjukira ebyaliwo okulwanira omulambo gwe nga sayidi ya Mpuuga bagamba nti bwe balina okuteekateeka okumuziika mu kitiibwa eky'obwa Member of Parliament nga ye yeekutte ne Parliament y'eggwanga lyattu Uganda. So ng'ate abasayidi ye ab'ekibiina kye ekya National Unity Platform nga bo bagamba nti mulwanyi waabwe oba soja waabwe tebagenda muziika mu ngeri y'ekitiibwa eky'abantu ate
abagambibwa okuba nti bamutuusizaako ekyokufa. So okusika omugwa kwaliwo era bingi ebyaliwo, naye paka Ssegirinya bwe yaziikibwa mu ngeri bo ab'ekibiina kye gye bali bakkirizaamu era gye baasobola okuba nga bamuziikamu. Bwe yafa baateekawo by elections of course ze zaaleeta Honorable Luyimbazi Nalukoola okubeera omubaka wa Parliament wa Kampe North. Zaalimu embiranyi nnyingi nnyo nga mulimu omukyala gwayita Farida Ntambi. Of course yalimu NRM nga baagala okulaba nga gwe bateeka mu kifo ekyo, naye era tekyasoboka oluvannyuma lwa ekibiina ekya NUP okuvaayo okuteekawo obulyawo obuwagizi obw'enjawulo obwatuusa Nalukoola ku buwanguzi. So ye story ya omwami gwe bayita Mr. Update Ssegirinya Muhammad, may his soul rest in peace. Mukama amuwummuze emirembe. Ekiwandiiko ekyo kyesomye oba kyembagambye nti kimu ku ebyo ebiwandiikiddwa ku mukutu gwa X ogwa Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'ayongera okujjukira omwoyo gw'omugenzi naddala ku lunaku bwe luti kuba yafa ng'ennaku z'omwezi 9 January 2025. Enkoko bwegamba emiregonya ng'enkoko olengera bweyagala miragonya kyekibaddewo obulunga bungi. Nolwekyo ekyo nyongedde okukiyiga abasajja ngenda kukubanga bakube n'obulunga bungi singa bubadde butini babadde bantegudde naye obulunga bungi era buli omu wali ne bali abadde batalinga nga baga Ssegirinya oba tubaleko bumu bitubedde obulunga bungi nnyo. Olwekyo awo ge bayita amaanyi g'abantu b'omu Kawempe munjagadde nnyo naye gye mukomye okunjagala nange gye ngenda okugenda mu maaso okubakolera because nyinawo kye bayita 100 days nga maze okufuuka member wa Parliament owa Kawempe North okulaba nga nwanira omuntu waffe owa wansi. Ekisooka olwaleero nti nirenga member wa Parliament afuna $25 eyo enkola ngenda kugijjawo bakendeze omusala gwa member wa Parliament ati ssente bazongeze omusomesa n'omusawo era nabagambye ddala bakabannange wano bwe bagenda otulangira nti mugenda kunyiigira mukka akatono ngenda sooka mbanyiizeemu nga nnwana bakendeze omusala gwaffe gwa member wa Parliament ssente zongezebwe omusomesa n'omusawo kuba abantu abo be babeerawo ennyo ku bulamu bwaffe ne bafuna kitono. Ekyokubiri okulwanirira abamawulire mutulugunyiziddwa nnyo, abamawulire mukubiddwa nnyo. Ssegirinya tewali munnamawulire agenda kuddamu kukubwa nga ndi mu Parliament y'eggwanga Uganda gaye mumbeereddemu ne munkavalinga bye mbadde nkola nange ngenda obbabeereramu mbalwanirire nga munnamawulire taddamu kukubwa nina okuba munnamawulire ng'akuba ente amazima ga Katonda mu ggulu. Bannamawulire bonna bajjudde enkovu omuntu yasoma amawulire ajjudde enkovu. Bannamawulire kati wano tewali atamanyi kudduka kati sosoko traininga amawulire nze nagasomera tebatugamba nti waliwo ka training k'emisinde naye abagasomesa bange katwayongeddemu ne ka training ak'emisinde singa in case poliisi eba ekugoba singa in case military eba ekugoba eyo mbeera mubavuulira mazima si kyabwenkanya. N'olwekyo eddembe ly'abamawulire nalyo nja kubeera nga ndirwanirira. Ekyokubiri nina okulwana okulaba nga abaana baffe naddala abaagala okukola tubasomesa okubeera nga beetandikirawo emirimu babeere ba job creators instead of being job seeker. Era ensonga lwaki njagala nga promotinga gundi yange organization yange gye bayita Uganda Youth Mission Against Poverty abavubuka abafembe empowering bakole basobole okubeera nga beekulaakulanya. Kati kemazo nti mbabuulira mazima bafudde naye ate ngenda kulumyamu abayaaye katono nnyo. Buli omadde ngenda ku Parliament y'eggwanga Uganda nga poliisi ya Parliament entwala kaguddeyo ne bwe mba mbuze bubuzi nga nnoonya kkubo nga banga Ssegirinya ntolina kubulirawo. Kati ngenda sooka ntukeko wali ku Parliament ngamba abasirikale nti kati mbuki ngenda balumyamu ngenda kwesimbamu mbage mwine kye mugamba eggwanga nyina okubalumyamu nkubuulira mazima era kyemujja kinsonyiwa naye abasajja badde banfuukidde ekyambika olabe ewantu we bangobanga sisala abalonzi we bantutteyo. N'olwekyo awo ge bayita amaanyi g'abantu era bannakawempe mbasuubiza mufunye omusajja eŋŋwaŋuli mufunye omusajja agenda okulwanira omuntu wa wansi mufunye omusajja alemera ku nsonga mufunye omusajja agenda okubeera ng'ensonga y'omuntu wa wansi agiggusa. Ekirala kemaze okubeera nga nze wini yenka tekyaliko kubuuza era bannakawempe kati batansedde okucelebrate nga bangee nti embuzi zigwa mu kawempe embuzi ziri mu kugwa ente ziri mu kugwa. Kemaze okucelebrate nga wini yange nga ngifunye terunaggwa nyina okulanga ne mukama wange Robert Kyagulanyi Ssentamu naye alangirirwa. For now bingi ebiriwo oba bingi ebigenda mu maaso mu ggwanga lyattu Uganda naddala mu kaseera ak'okwetegekera okulonda tukkiriza nti nno ife ngaffe tujja bbawa nga updates ezo ezigenda mu maaso mu kalulu oba mu kulonda okw'enjawulo mu bitundu gye tusinziira mu bitundu gye tuwangaalira
abali mu ggwanga lyattu Uganda, East Africa wamu n'ensi eziriraanyeewo oba ensi ez'ebweru abali ku byeyo baganda baffe abalaba Fox TV bali nnyo okubanga mukikola bali nnyo okubanga mugoberera manyi nti amaaso gammwe oba amatu gammwe mugegese nnyo eggwanga lye mwava erya Uganda okulaba nga biki ebigenda mu maaso mu ddyo mubeera mubimanyi era muba mubitegeera so tweyama okubaweereza amawulire ag'enjawulo getukkiririzaamu nti galina kye gasobola okukyusa eggwanga lyattu Uganda. Nkujjukiza okusubscribinga, okusharinga, likinga, followinga, commentinga ku ebyo by'oba oyagala okubanga omanya. Osobola okuwa submission yo okusinziira ku ebyo gwe byokkiririzaamu oba by'omanyi okusinziira bye tuba tukuwadde by'oyagala okumanya byonna tujja kuba tubikuwa tusinziira wano. Nkujjukiza bannaffe aba Focus Event Services bagamba nti beeyungeko bakolera omukolo gwo naddala mmwe abali mu biseera nga oli mu distance n'abantu b'oli mu kuyambako okutegeka omukolo osobola obbawo ennamba z'essimu kwezi ku screen babe nga bakuyambako okuteekera omukolo. Beekwate bakuwe service zonna okugamba ng'okuba ebifaananyi okukuba akwata vidiyo okutimba juice cake wamu ne entertainment mu bufo bo bajja kuba bakuyambako okulaba nga obikola so nga ne bagala baffe ba Focus Farms and Chicken Supply bano bakuka mu kulune bukoze ennyama bagamba nti beeyungeko oba beekwate bakuwa tuka akato mpaka bikakula abakuyigiriza kuko yaabwe weeks 6 beeyina kilo 3 kitegeeza nti at least baba basaale nnyo baba bamanyi kye bakola beeyungeko olabe nga naawe ofuna mulimu gw'okulunda enkoko. Tuyinza okuba tulina bingi leero bye tugenda kubakuwa nga bisukka wano tusigale ku Focus TV tujja kuwa updates ezisinga obungi. For now, bye bye. Lwakuna president tulonda lwakuna next week olowooza eggwanga olitambudde lyonna? Eggwanga balina omukakasa nti tukavalinzeeko ebitundu ebisukka mu 95 95 kitegeeza olina 5 more than more than that's around 97 yeah could be more okujjako districts ezimu ze batuganye obuganye okutuukamu ne batulemesa nga Buko batusuulira emisanvu mu kkubo nga Fort Portal mu kibuga batugana campaigning nga rally yaffe eri wali dakika. Actually I'm told yesterday wabadde olina kubeera Kanungu temwabaddeyo rally yaffe baji cancelinze. District ye Moroto batulemeseza okutuukayo ng'ogyeko gye batulemeseza okutuuka ewalala yonna tutuukayo. Sina n'olunaku n'olumu lwenjoseza mu campaign zino buli lunaku tubadde tutuuka gye tulina okutuuka oba kitwetagisa usula ku kkubo kubanga olina ba presidential candidates abalala bendaba mu race nga buli fixture bwe zifuluma president Kyagulanyi agenda kubeera gindi, president Yoweri Museveni agenda kubeera gindi nga bo baliko rest. Naye tubadde tulaba nnyo police ng'ekublockinga nnyo n'amagye ne security operations endala. Naye kyenjagala okumanya bawa nsonga ki ezikugaana okuyita mu makubo goba wa plannings okuyita mukoze biseera bisinga tulaba nga amakubo goba wa plannings okuyitamu okureceiving abantu bo n'okuba wa message ya change bakugaana. Naye bo tubabuuza bwe tufuna omukisa okwogerako nabo bagamba nti naawe toli cooperative nti ebiseera bisinga naawe bakugamba kino naawe n'okola kikyo mu lulimi olwaffe olw'abavubuka nti naawe olabika oli gumite mu nkola ye ey'emirimu. Okusookera ddala balina busongasonga bwe beekwasaamu ntandikwa tya Kyagulanyi twamugambye bw'aba ava emagere ng'agenda awegayaza asooka dde mu kibuga ayite entebe ate agende yeetoole atuuke egayaza ekyayite kikola makubo makulu. Naye nga wirabo walaba mu ntandikwa basooka tuggalira makubo agakolasi nti tuyite mu gettaka tetwakayana nabo kuba twali twagala kutuuka kuba na Uganda ate nayo gye bali mu gettaka twayituukangayo ne batuuka ekiseera kati ne bagamba mu mugaane buganyi nga tebakyalina nsonga kati balina nsonga yonna gye bawa. Olumu batugaana okukozesa amakubo agakolasi ne bagasimbamu ebimotoka ebyamagye ne poliisi ne bagaggala ne bagamba bw'onoyita mu kkubo lino ojja kuleetawo traffic jam nga bwe twali Fort Portal nga tubuzayo eddakiika 10 okutuuka ku rally yaffe ne bagamba nedda olina okuddayo ate n'oyita eri ekabalole kubanga bw'onoyita wano ogenda kuleetekawo traffic jam. Naye ate ne basimbawo ebimotoka by'amagye
ne tumala essaawa 4 ate era nabo bennyini bakola traffic jam nga ambulance teziyitawo eziva eno okudda eri emmotoka ez'ebyamaguzi teziyitawo baasi teziyitawo n'ebirala bifaanana bwe bityo okumala essaawa 4 naye ng'eddakiika 5 oba 3 zandimaze okuyitawo so basooka kufuna bye beekwasa paka ekiseera bwe kyatuuka nga tebakyalina kye beekwasa kati basirika basirisi baggala ekkubo ne basirika ne bagamba order from above. Well, yogerako ku electoral management committee y'ekibiina kyo ky'okulembera yawa abantu bangi kaadi ku kifo ky'obubaka bwa parliament naye we tutuukidde olwaleero we tukoledde interview eno nga isi kumpi buli olukya wabayo omuntu gwejjamu babajjamu nnyo nga isi egamba abamu balina wrong signatures abalala balina empapula zaabwe nga oluusi zirimu obubuuza oyogera ki ku kya isi okubeera nga abantu ba NUP basiseemu bangi nnyo tetuba tusooka okukkaanya nti akakiiko k'ebyokulonda akakuulirwa mwami byabakama tekali ncharge si ke kali mu mitambo gy'okulonda kuno naye nga n'ekyo kijjeeko obuswavu bwa gavumenti eno bo tebulina komo omungereza kyagamba bottomless tebulina komo bukyakkiririra ddala kubanga batya okuswala 2021 onojjukira titwawangula abakungu bonna Museveni twamuwangula ye yabba Bubbi Kalulu naye n'agamba akanzibe kange abalala n'abaleka twawangula deputy president we vice president we twawangula bonna ne ba ministers be bangi nnyo kati ku mulundi guno basazeewo ensonyi basisibe ku nkondo Anita Amongo speaker wa Museveni gwe yabadde amanyi tasobola kuwangula yamakinga sure abamwesimbyeko bonna babajja mu bumenyi bw'amateeka ne Bawe Magogo naye namugira mbona abamwe bali bamwesimbyeko n'agamba ali unopposed ebukede yatewali yesimbyewo ewa Magogo tewali yesimbyewo ne bagende wa Nabbanja ne bakola kyekimu ne bavaawo ne bagende watayebwa deputy speaker owa Mongo ne bakola kyekimu ne bavaawo ne bagende wa Matia Kasaija kwegamba buswavu na butiitizi na kumanya nti tebalina buwagizi ekyo bagezako kikola ne ku presidential level ojjukira baatuuka ekiseera ne bagambe waffe Gomba saawezaayo mikono gisobola kunsekendinga naye ndowooza bagenda okulaba nga ate kikyo kijja baanika nnyo ne bagamba kati kabeeweeyo kababbe ku presidential level ene walaba baleme bagane okunominating abantu baffe baze bakikola mpozi n'okumalayo n'ekyobuswavu ekirala nti ng'oggyeko okugyamu obujja abantu baffe mu race abalala mwana wattu bagenda naddala mu bitundu eby'omu Western Uganda ne batandika kugula bagule buli yeesimbyewo ku tiketi ya NUP bamu offerinze milioni 5 abalala 3 okuva mu race. Kusubscribinga ku Focus TV yani bingi